Abawagizi ba muna NRM Florence Andiru Nebanda babukidde waggulu oluvannyuma lw'akulira akakiiko k'ebyokulonda e Butalejja Mabel Wakabi okumulangirira ku buwanguzi bw'ekifo mbaka omukyalo wa disitulikiti e Butalejja mu kiro ekikeesezza olwaleero. I declare Nebanda Andiru Florence, who has obtained the largest number of votes, the winner for Butalejja District Human Member of Parliament. Andrew alangiriddwa mu kalulu akaddiddwamu olunaku lw'eggulo okujjuza ekifo kino oluvannyuma lw'okufaako omugenzi Senator Nebanda nga 14 omwezi ogw'12 omwaka oguwedde eyali abakiikirira. Andrew Nebanda yawangudde bannaabalala 4 n'obulwa 273,338 n'addirirwa Betty Hamba n'obulwa 1,127. Yesa Logose Aneti yeesimbyewo ku lulwe n'afuna obulwa 1,393 muna FDC Felista Namuhiri n'afuna obulwa 1,362 ate Perusi Munaaba n'afuna 1,332. Andiru wakati musanya otegeeza nti mwetegefu okuweereza abantu b'e Bunyole awatali kubasosolera nga akkaatirizza nti waakutandika ne pulojekiti muganda we omugenzi Senator Nebanda zeyaleka nga tezinnaggwa. Okusooka nja kusookera okutandika ku mirimu gy'omugenzi gye yaleseewo nga bwe nali mbagambye mu campaigns n'ekirala nyongezeko n'emirimu emirala. Olwo n'ebintu ebyali yatandiseeko ebikwatagana n'ey'abakazi okuzaala n'emisaala z'abasomesa ne pensions z'abazeeyi baffe. Awo nawo nja kukwatirawo nga nja kutandikira awo ne gavumenti ya NRM gye tukwatiddeko mu Parliament. Mama Florence Nebanda yeebazza nnyo abantu olw'obwesigwa bwe baatadde muwala we okugenda okubakiikira mu Palamenti. Olw'obwesigwa bwe bakyateeseemu at least tusobola okuleeta change e Butalejja. Omu ku bavuganyiza Sarah Logose Aneti agambye nti akalulu tekaabadde ka mazima na bwenkanya kubawo abaddewo okutiisatiisa abalonzi n'agamba nti ateekateeka kugenda mu kkooti okwoleka obutali bumativu bwe. Okuviira ddala akawungeezi k'olunaku lw'eggulo abawagizi ba Andiru baatandikiddewo okujaganya olw'omuntu waabwe okukubira waggulu. Wilfred Masaba yakusakidde gwino kwa Bukedde TV.